Mtibanangi, lwa chagulanyi temuleka. Chagulanyi tetumuogira konga ye. That's why tetujayo personal life ye wano. Tetuogira kubana ve, tetuogira kumakagi. Tuogira ku national issues. Nsonga za gwanga is the leader of opposition. Kizibu okuogira ku Museveni. Nga toyogedde ku Bobi Wine. Because we bafuga Uganda kati babiri. Oyinza kuogera emboozi ya mama wo n'otayogera mutaata. Because they are the two people abakola amaka. N'olwensonga eyo muleme kutukwata bubi. We are not fighting any politician in Uganda because we are not a political party. We are a media platform abawa anyone platform okujewana. Zeno bagandi kabe Museveni. Najja na tugamba ayagala kujja kuogera wano kubaako byatangaza tujja kumuleeta tumubuuze ebibuuzo era namwe tumubawe mumubuuze ebibuuzo kansu.